tugeredde mukumulamu Dr. Abadde akyatunnyonnyola obubonero obw'enjawulo bwe tulabirako omwana ono ne tugamba nti ayinza okubeera ne Mukenenya. Dokita wennyininnyini omuzindalo nkuddiza. Twadde twogedde ku mulalama. Okay. Mulalama ono awo dokita ojja kunnyambako. Waliwo oguli viral, oguva mu bacteria, n'oguva mu fango. Okay. Ne tubeera ne mulalama abeera ng'ebizimba naye. Era omuntu yenna gw'osanga ng'alina oyo meningitis oba toxoplasmosis. Okay. Tetumugayaalirira. Ate ffe ng'abantu ba bulijjo. Era bw'olaba omuntu w'ewaka, muwala wo, mutabani wo, n'okiraba ku anti empapula z'abasawo ezo zibeerako ebigambo ebyo. Okay. Funa engeri gy'okigonzagonzaamu, otandika okubuulira omuntu twetaaga okweyongerayo mu ddwaliro. Okay. Mu kamwa mulimu abalina thrush, kye tuyita thrush, gemamu ameeru. Ne wabeerawo nagali amamyufu ennyo agatulemesa n'okulya. Okay. Omuntu ne bwogezaako n'omuyiyiza akasingayo ebbeeyi oba ng'akabebi ddala ddala nga teri kitambula. Nga olw'okuba akaluubirirwa lw'amawagano. Amawagano. Kamwa. Yes. Okay. Bwe tuuka nti n'abagamba etandikira ku mutwe waggulu. Mu maaso wano namwo mulimu edda buli kirwadde ky'amaaso twakiyitanga trachoma. Naye HIV ono atuleeteramu embeera endala. Anti trachoma ke twayiga mu primary. Obulwadde bw'amaaso trachoma. Trachoma kituufu. Ekirala ne tukulaakulamu n'efuuka conjunctivitis. Kituufu. Naye kati tweraliikirirayo retinitis eya CMV. Okay. Era eyo bwe tugiraba basawo bannange tetukkirizibwa kwebaka. Nga tetunabaku. Paka nga tuzudde nti bino byo bivudde wa. Kituufu. Mu kifuba muno. HIV ayikiriza nnyo amawuggwe, n'atuleetera nimoniya, n'atuleetera TB. Nimoniya y'erubyamira. Nimoniya y'erubyamira. Ate era naye mwawufu nnyo, waliwo wa viral, wa bacteria, n'owa fango. N'owa fango. TB ye twamwawulamu oba abatusooka mu by'obusawo. TB bamuteekawo nga wanjawulo kuba ye ate ali special. Okay. Atandikira mu kifuba naye ke kalwadde akasaasaana, ne katuuka mu bwongo, ne kagenda mu magumba, ne kagenda mu skin. Nga bw'oba tokataddeemu maanyi mu kajjanjaba. Mu lubuto muno mulimu abafu n'okuddukana. Wiiki eno naddukana, neddako, neddako, neddako. Okay. Ekiddukano kino kyesibamuko ne kiddamu. Kugamba ekiddukano eky'olukonvuba. Bwe kitaba nti katugambe muntu ng'alina allergy y'amata, kuba eyo naye etawaanya nnyo. Kyo tekitereera paka ng'ofunidde ddala treatment eva ku kiri ekya HIV. Okay. Ne tubeera ne skin. Skin eno njagala tujogereko mpola mpola. Dwaki? Olw'ensonga. Nti skin ky'ekintu ekirabika ennyo, ekitumalako emirembe. Okay. Ate ekitwogerera oba kinandigambye ekituleetera, tuziyite ruma mongering. Engambo. Yes. Skin bw'etatereera, buli omu ajja kwogera. Ate si buli skin etateredde tebeera ya HIV. Ako kakulu nnyo kubanga abantu balina allergy. Abantu bangi balina allergy, ayinza okulowooza nti bayogedde ku skin. Nti buli skin ya HIV, yes. Waliwo ebiri pertinent. Naye tulina skin gye tweraliikirira. Okay. Ey'amabwa agatonnya buli kaseera nga galeeta olusirasira manene, galeeta ebikovu. Eyo skin gye twetaaga okunoonyerezaako. Okay. Tumanye nti ono sukaali oba HIV. Kuba ne sukaali naye ayikiriza alabikako mu skin. Okay. Ne tubeera n'ekisipi. Kisipi. Kyoyogedde ku kisipi. Yes, abalabe baffe banaye si buli alina kisipi nti alina HIV. Kituufu. Kisipi ava kawuka akatuleetera chickenpox. Chickenpox ye. Namusuna. Namusuna. Bw'oba wali ofunyeeko namusuna, there is a chance nti n'ekisipi ojja mufuna.
Obo ina HIV oba nedda. Okay. Kuba kisipia vayo immunity buli lwebeera wansi buli lweka. Era we mbadde ndaganga njagala kubuuza kubanga bubadde omenya omenye ebintu bingi mu bubonero era obwedda kikinsi wanga njagala kubuuza zili ndwadde zonna Mukenenya yazireeta yes awo ziva ku Mukene kwegamba omukiwoomulabi waffe ayagala kutegeera Mukenenya azireeta atya. Era ndoza y'ensonga lwaki twogera ku Mukenenya bulijjo. Mm. Ali ku bipande, ali mu butabo, kati atuuse ne mu masomero. Mm. Abatwala abaana mu somero, obupande mbulaba. Okay. Aid skills, protect yourself, take your drugs. Byonna byonna tulina ekigendererwa kye kimu. Tuyige ku bituyambako mu bulamu. Mm. Ne bwankubadde waliwo ekyobulabe. Okay. HIV ono. Singa tumuleka n'atambula nga bw'ayagala. Mu butuufu aluma. Abonya, abonya. Ne HIV bw'omulabirira. N'omulaga nti tasobola kuwangula. Osigala oli muwanguzi naawe mu bulamu obwo. Nsigala ndi muwanguzi mu bulamu obwange ng'omuntu. Era kye tuva twagala tutegeere olwaleero. Lwaki twetaaga okumanya obubonero buno? Bwe tubutegeera nti we buli. Tetubugayalirira. Kubanga otuba tunyonyola otumenyedde ebintu bingi n'otumenyera akafuba n'otumenyera lubyamira ate okoze bulungi obadde otwawulirawo nti si buli bye tulaba nti oba oliawo byonna biba bivudde ku Mukenenya. Ekibuuzo kye mbadde mbuuza nti kubanga era katuyogedde ne ku kisipi n'ogamba nti kisipi oyo aleetebwa Namusuna. Kati nze njagala akawuka akaleeta Namusuna, yes. Omulabi waffe njagala tumusigire ekifaananyi Mukenenya kiki kyakola ekiviirako obulwadde buno. HIV ono nga bwe nadde ngambye bw'ota akawuka nga akawuka bw'ota akakube masasi kake nako kajaguza. Okay. Mu kujaguza kwa HIV kayiikiriza obutafaali mu mubiri obutuyambako okulwanyisa endwadde endala. Okay. Kati obutafaali obwo bwe bubeera bize nga HIV abuyiikiriza kitegeeza ebiwuka ebirala byonna byonna ebiyingira omubiri biba bisigaddemu nabyo mukiyita kwetaaya nga byetaaya nga bigenda bulijjo ebyagala ne birabika ng'ezo endwadde ze tuba twogerako bw'ofunamu akawuka ka TB nga kagenda kazanyira mu mawugwe. Nga okukolola kuyingirawo nga bakutema nti oyo TB. Okay. Akaagadde ne kakka ne kagenda mu kyenda. Okay. Nga okwokuddukana kwe kutandise. Akayingidde mu skin nga kayingira nga amabwa gatandika. Waliwo nno HIV okubeera mu bubiri n'anafuya ne obutafaali obulwanyisa kansa. Okay. Awo ne tufunamu ne kansa. Okay. Aba Uganda Cancer Institute batugamba. Mulimu kansa zikati zibalaba. Nti zo zisinga kubuna mu mbeera ya HIV. Nga tetugirabiridde nga HIV. Okay. Awo nazo ne zeeyongera. Kati bw'olaba obulamu bw'omuntu nga teyeerabiridde nga tetumulabiridde nga abasawo tetumulabiridde nga famire. Tuba tumutadde mu layini ey'okuba nti kati eyo bwe bulamu bwagenda okubeera nabo. Kituufu. Nti bw'aba atambula osobola okumanya nti kati ono tali ku ddagala gye tugenda tulabayo. Okay. Bulamu bulimu obulumi bulimu endwadde. Kituufu. So nno singa twefaako nga bukyali bwe bulamu obusanyusa. Kati ensonga lwaki twogera ku HIV mu baana. Abaana baliko ebintu bibiri. Azaaliddwa n'obulwadde oba obulwadde abufunye mu myaka emito. Kati obulamu bwe bwa bbanga ki? Myaka 8, myaka 15, 2, 3. Waliwo ekyakatonda nti tetumanyiddi. Tetumanyiddi kituufu. Naye ffe ng'abantu tukozeewo ki? Tumuwadde myaka 8 akomaawo. Tumuwadde myaka 2 alekeraawo. Oba atuuke kwana, ataano, abeereko MP, abeereko kansala. Ekireetawo enjawulaawo yendabirira. Yendabirira. Era ndowooza ekyo kitutwala butereevu nti tulabirira tutya abaana bano abalina Mukenenya.
era bwe tuva mu kumulamu dokita ndowooza omulabi waffe omunyonyole endabirira gye tulabiriramu abaana bano tovaawo.